Emboze eno zengo ujiulida okuvando za COVID ya sobulo kubatenga atandika paka sobulo kubatenga tumu agenda guwao mpona mpona emboze yaba promoter haba singa ndo uze emboze zo muzikoye katine mbena angapo sobulo kubatenga etambula mwa ulidati omukule mbeze bili ya bili agenda kubatenga gula u January kati haba tege sibibi vulubo na mbena angapo etambula abali babanja kasente government mbena njiwa ino kubatenga wako lida mwama ulide obo kugendo kurumba kati oluna kuruwa jo enda kubiri ezema begao na oluna kuruwa jo wizia sobodo kubatenga chagwerede abajuk abamanyi eGaluga emboze no yatandise bwete ba promoter abategese bebivulu abatafuna kasente abajukira luli basobolo kubatenga balo panti Abitex babanyaga ko sente te baba wa sente abategese abebivulu abamu ne basobolo kubatenga baga bagana ba milioni milioni ngalu nana mumbera ngwe yino kubatenga etambula atenga babamaliriza webate yali egweredde mu bilioni emu 1.9 ngazi bayino kubatenga babawa kati bana bategesi bebivulu basobodde kubatenga bategedde ti Gen Saleh Saleh ya veguru yasobola kubatenga da makage eGaluga kati ona kulwajiwe baddeko ne meeting side zebwe bajjawo walo ku hotel emu yasobodde kubatenga yabaddeko ba promoter ngabo bamanyi ne basobola kubatenga balumbye webasodo kubatenga balumba jeno yasobodo kubatenga abadduse awe awe ku hoteli emu eriya okulwe okubwebajja yasobodo kubate abadduse kwe kubatenga ba promoter bageze ne bamulumba mu makage side ze Galuga abategese bebivuluno era mu mbere taba de nyangu abakumi ba Gen Saleh Saleh kwe kutimpula bano ba promoter abataitidwa abatabadde na mu meeting oba abatako za appointment yasobodo kubatenga etambula yembozi jogendo kubatenga ulira abajukira bulungi Abitex bonna ndoza yali 2018 ekivulu kya chalenge kya bobu wene bakisazamu awona akasete kata niko kubatenga kavira yo ndoza abajukira kaseta ako yali 1.8 billion ezasolo kubatenga promoter baze gabanya mumbera nga bwetambula ezaddako yali 1.2 billion ezasembi yondo za Abitex yali 5.6 billion ne bagamba nti Abitex babala mbasolo kubatenga baze gabanya abatafuna kati bano abatafuna beba kulu abo abasodo kubatenga bati mpudua oluna kulu wajo embera nga wesodo kuba atenga etambula wiki eno nyini nyini abajukira mukuru bayita Abitex Abitex yasolo kubatenga wandikira abanafe aba minister of gender omuchala bamuita honorable Betty Amonge aba minister of gender labor and social development namtegeza nti abakulu abo yagala kubatenga okwasa sente abo siba promoter wadena kamu eranga yasobola kubatenga ategeza bulungi nti madamu Beti Amonge njagala kukakasa nti ministry yo yasobola kubatenga koze chamanyi nyo kutumbula ebya entertainment mubanga lya COVID ino musobola kubatenga mtu beredde mu mbeera ngabwe yasobola kuba atenga etambula Abitex nga National Promoters Association asobola kubatenga yongera ko nategeza nti bali mu meeting no mukuru Jeno Kalebu akandwa naho Gen Saleh Saleh coordinator operation wealth creation ne amutegeze mberanga bwetambude ne amutegeza nti waliwo abalwanyisa abeyita nti abapa ababayita pursuing committee abesolo kwatenga bawandisa nti nabo ba promoter mu mbereyo eranga bebanaffe aba amponeti ekiwandiko kinene nnyo wanono Abitex solo kubatenga ayongera mu nategeza nti ba promoter ababali abali mu mbereyo kubatenga basaba ka center amanya mu alimu omukulu Kalimu Ntege walogo bayita ba Bamala Lake Nelson Mutagubwa Abubeka Muwonge Robert Impinga Wycliffe Mbalide Joseph Namuganyi Shamira Semaganda Godfrey Mulwana Adamu Twine Princess Matovu Roja Yiga Hassan Sempebwa Livingstone Mukaya Livingstone Lukwago Deus Seguja Isima Mugisha Duncan Nemu Kome Kose ne bategeza nti abo bafuna yo milioni wakati wabiri ne milioni ya tano tebaina kufuna wadena kamu atenga bajira ku listi endala era nayongera ko ngategeza Gen Saleh Saleh ne ministry intibano siba promoter wadena kamu tewali abamanyi wadde wabula nti omukulu gwabita Kabanda yasobola kubatenga bateka ko nti bagera kufuna ka akawumbi kamu ne milioni ngalwenda omuli rubo wa David nano no Viola Kitandwe Mathias Mubiru Hassani Yiga Hassani Mbaba Zibosko Mbuse Yokana Wabago Mwita Kapere Mukaya Edi Serugo Dewo Sesanga Paulo Chitone Nampija Walugo Baitabu Kenya Abudala Chimbo wa Michael Matovu Moses Serukuma Bosko Chiseka Franka
Mutesa Sirafaluku, Kabanda Johnny, Tamale Mubiru Hassani nagamba nti abo siba promoter wa denakamo era nasolo kubatenga yeunya nyo nti sente zino twali tumanyi nti bagenda kufuna milioni runana omukulu wa Abitex mu kiwandiko kikyayikuyisizaamu wano ne beewuunya nti akasente kali nyakatya okuva ku milioni runana okudda ku 1.9 billion ne bategeeza nti sente wemuzigaba omukulu wa UNCC omukulu Okero Okero ne Peace Mutuzo mwaba ino okubatenga sente muziwadde abafere oloku filizi wa egwanga mumbere eyo yasolo kwatenga agamati bakiriziganya ne banne okuli Musa Kavume Balamu omukulu gubaita Luba Mukasa Bajo nabalala ne bagamba nti bobe tegefu okubatenga bagenda mu bannafa ba anti corruption unity okubatenga bewozako ne bannafa ba public accounts committee basobola okubatenga balemesa sente ezo okufunika mumbere eyo okiwulidde ekiwandiiko ekyo Abitex yasolo kubatenga ateekayo kati aba promoter abategesi bebivulu basobola okubatenga bagenze onakulwa jo eGaluga Gen Saleh guru yavaayo yasoka kapeka luwero eguru wabadde akabeyi kabadde kanji nnyo kati ndoza abayimbi mujja kwanguyirwa eGaluga eGaluga okuva Masaka mitwale esatu okuva Mubende ndoza nga mitwale ena mu Kampala 15 paka eGaluga wali nosobola okubatenga munya amafuta agogenda side zeguru wadde muteka mu meka kati embeera nga osobola okubatenga etambula abakulu balwasose kwetesa babadde ku kalenda meeting za osobola okubatenga zatandikidde nga baluka olukwe balumbe Gen Saleh abawa akaabwe kyensabira ddala nga nkisaba ku mutima gwange mwenda ba promoter twewale nnyo okuliriza ebigambo bya batazimba waliwo wotambula n'oli omuntu nga agamba ne abo abo bakabande batugamba biki be bantu abatuvuddemu abasenga batuwakuukako mubadde mbawulira naye abantu abafaananako bwe bati omuntu waba yasobola okubanga yalwana ne bakkiriza otuwa sente n'alwana ne babasuubiza olunaku ayinza okulema okutuusa okubanga mufuna sente nze mbadde nsaba tukwatagane tukkiririze mu kakiiko kano era kyamaani okutonona budde fena tugenda kuba twogera ensonga yemu kuba fena etuluma eriki fayo kati otugambe nti mwetegeke sawa 10 tugende nga tukyagenda mu maaso nga bwe nkutegeeza nti omuggo gwanyose wane eGaluga gwanyose bannange bapromota nga bwe nkutegeezezza bagenze ewa generali nga tebafunye appointment kye babakola eggulu bakibazeemu babalanga ki kama ntalo n'okutambula nga tewali aha katutandikire wa bapromota nga bagenda bannange bapromota bano kati gwe soko ulire bapromota nga bawaga tugenda Wawa ya tuwa sente bazituwe ekimala kimala Abitex siba zikubi ya tugandia wani ketuwani wakala tutengere wajini ya tuwa sente wafika tuwa kusa tulibubi tugenda kwa jaluma tatu somi na kuwa ya tuwa sente fetuze jana ya wa ya kuyamba batu wawa ya yamba batu na ya tu yabile jepo mula katapa Abitex za tuwe mesesa Aya basi Abitex bagenda bawa billion 1.9 billion jibagenda kubatenga bawa abakulu abo wabula Abitex bajili nyimba linyemo gati agomu nkubo gagamba okuva kuba promoter abo bagamba nti babategeeza nti baweyo enjawulo ya million lukaga babawe sente ne bagana soko uli aba promoter bakyagamba Kabanda tugenda mukubire eno. Bagenda kutuuka eGaluga ewa Gen
Bagenda kutuke wa jeno. Bagenda Galuga. Katini nyo. Mwenda mwenda wali wanakansuri yetu wali atia Abitex. Abitex tatu wanga kwa wadeji. Yatugamba tuliba tunzi wa matoke. Na agamba. Atatunda nigi na mukatari. Mwachibu runa kuwawa yoke ya kuwatu amatari wa promoter. Simula mukamwake. Sembate ndagola kumumu zante ganze. Kalosika na kamu ulisa wa nanga wala yoke ya kuo. Mwachi ya nchegera achia atari mutunzi wa nyanya. Webani mutunzi wa nyanya, obama ati mutunzi wa nigina. Which means na ye mutunzi wa nigina. Aya basi, Abitex ya gamba nti wana Bakubye Galuga. Siva promoter wa denakamu. Siva tege siva avivulu wa denakamu. Bakubye, katulide chapa de Galuga. Tuduke mpola. Babo, mduke, mwengere uyo. Tuyongere kwa bafude kupatro, bafude kupatro. Tugende bafude kupatro. Bafude kupatro. Mduke. Pae la sara akulika. Pae la sara akulika. Mwetuli tuveramu. Ayenga yo kabangali. Kabangali. Yewe se. Banange tugoba. Banange tugoba. Era twogera ntunyiga biwundu kubanga batukubye nnyo. Badange abali e Kampala mutusabire nkoja alagidde abasirikale bajeno ne batukuba. Era twogera ntunyiga biwundu kubanga batukubye nnyo. Kojo alagidde abasirikale batukube ne situgenda kuvaawa. Ba promoter muyimukati banje sente kubanga nkoja yatesa na Abitex bazibbe. Muyimukati banje sente kapa batutte. Kubaka ti batukubye ne emiggo jimenyeso jiji nonjukutte. Aya baze. Obawuli de ba promoter. Abategesi bibivulu. Abitex ya gamba no sibategesi bibivulu. Baba kube. Bagambye boba akufira wo olwembeera ulira situwe emyezi jigenze tubana kana si myaka bitu banja batubanya abona abona bonye mchitukola aba sibe myaka ebiri minaba tugenda mwesatu ne bakulomoto mula waza tuliawa obadi bagana obadi baga tukole abana tuwa tukiba tukole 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 sente tuzaga kube bintu byaffe byafwa byafwa wanda tuta nenga legenda tuta batutte kiraba abantu baffe babelonga bachimanyi government ya tuta nga tuwagala sente kumana abanje abanje ntana tabwata abanje haya basi bagala kuba sente za government. Ulide mbeda nga sodo kubate nge tambula. Nga wavude saidi ze Galuga nga wakubidua. Haba munga banyiga biwundu. Baze yo kukalenda. Kukubate nga ba. Nga wabala pulani mpia. Yo kubate nga wadaye wa Gen Saleh Musale. Bata andise wevati. Soko ulide. Haba mbaba demaluwa lido. Haba sodo kwe. Okwe kaka. Na yetu agara. Yato ye onda. Wajito ye mbuchamu. Nkojo. Kakati. Waliyo mwanda mwita. Mwami nkojo. Yatu kubie. Baze. Yatumu nyonyore sola za kubie. Mumirembe tetuina vya ngechegede kwa karachiri chimu choka omwame yole yako zo mulimu kwenga wa ino kukora ne hey, ya batembu chamu omuta tuuliliza kampe kubalala batese tuagara se aya base Bakubye omuggo Bakubye uliye bagamba sisewa Gen Saleh sende zino wazituwa wazituwa demandi mingi ne basi aja wazitubako sino zose mbile kutuwa ntugamba katukumikirize mpaka tunazikorachi tunazifuna abatukulembe la batambude uli wofisi mpaka leo tuseni bale mele mpaka leo tungamba na fetu tetu cha bitegeera nituyimuka tubayambe ko tukulabe ko lwa sembo kuje ngo tuweza semba Abitex ya tubako wakube simu no lagina ati basikoleji bazilo yani bazifuna kwa kutambula tujje nga tutwagala tukulabe tukutegeeze tusende ziganya okutuwebwa kwa twatu sawo omusajja wo nkojo sebo nkulopera ne tumunyonyola ebigambo bino tutwagala kulaba Gen Saleh ina ko uzimu. Yajide mchumato kachaba dao, sicha achijukira mbunji. Dawa kabili. Nala gila abasili kalevo, wali wa msajia wa mita aifari, mtu gabu wati. Nala gila wa msajia umlalasimu manji linyele ya mbadenga wa mkarabani. Seba hata mtu ya kwa mtuwe, na mzenjoka na mazimasuwa isa. Elai ya wadu wa msili kale kaya msizo kutende, mtu ya kwa mtuwe, na yako mtuwe. Ulira, ngutegezako, ulira nonanono. Ono mwita na nono vayula na hiva haba. Motegi Abitex ya gamba ndi ono atunda. Atunda yebo yebo mnyendo na ye. Ye fulambo ya gafuna sende. Agamba buwati. Omwezi kuno wanange mamuja wa promoter wanange. Kwe kusemba ya batuma wa musagwa wisi bi. Bagenda kukara wofisi bagenda muna kwe kuru. Tetukenda kufuna sende. Ngabazi ulanga nisana musagwa kwa wani cha Abitex. Abitex si chagala kuwa makuru kukoto ina makuru. Neva musende za fetata. Abantu memukona kana na wangu mkujo. Mbaga musende za fedawa kenyini zivea mkujo wanga mwaga.
mala kusili ako na yo mkunje na salimu salesa gaba mpeo amanya na gaba zisika deza promota bala mga musendeza kwa tuweka hini filiwa ulumi na nzaku baji sumisa sasa kufa mkwa kutara kati mkwa kumi na kumu haya basi oyinza okwebuuza nti lwaki ba promoter baluwa nakadde kano kubate nga bafuna sente wetu ingia December offices onanga bozimaye za government munaku z'omwezi nga 15 babera bakuruzinga ate babategeza bidi ya bidi ebivulu babigulawo banobera tebaina kye babanja kati baluwa nakufuna kasente dozembero jitegede baba no bagambye nti kababa umuzemu weekend kumande badamu tugenda kuneekiriza era tubawadde weekend yendo ya kusade mugende musabe ate musabe nyo uromukaka mu mulebi abana bamu kumande tugenda pake era mu ofisi za mwe afande nkojo wolaka wasobode okumandinga basajja ne batukuba ogenda komandinga kwamba lyona kubaka tugenda kuba igayo naje bali paka nga sente za zivu ndeyo ulira gwe bya sente Nene uliza nyo mkumukojo mkumira wa sirikali wakumaa wakazi Chiboko nangika we yao Niba kwato msajo mkuru Ainemi akakaga mwesatu Niba mkume mboku Nga agalami deputaka Nene agalami mkumu niba samba Niba kwato mwana boy George niba kubanga wa kubechiti Nge ya gendo kukumkata ina mundu Ageze misana Nimu kwate mkuma Eyo tirija kubela kubanga ni dwaru anilira Sena toru anumtaru Cho I don't know what to do. Basana bazi fure kwati bisikaje katanduka so president ndemwami sari musare muchimanya cha abali abali no rutaru kumwe babali kumpi nyo sasa bantu babu jo norecho tusaba sese kabana bano bazi fure ngenda kumusa haya basi ensonga ndozo zuhulide 1.9 zibaino kufuna Abitex yateka mubaluwa nabategeza mukuru minister twaitu maiba ina kufuna milioni 8 Beunya nyo sente za kula zitio kuva ku milioni 8 paka ku 1.9 billion. Abategeza abo bafere. And events ya gamba atia kubya sente. Ategeza zanti abana ku nsonga za sente bagume sente zijja. Zibade zichinaus kati bate demo ichirozo chokuza makabade omukuru yaziba. Bamubuze sente ze watu wa ziliwa. Je watu sindika boni byomayo gezabili. So that's why they aluga kulanga bayo kubira ku nduru. Nyinga sisi yante kwekala kasi. Kulembeze wabu kubanga soa abana baine vizibu. Bila soa wako tukira o wako bagana. Chivako la chinzo kubanga te watambu demu mikono mitufu wama makubo matufu. Nyinga bademba ukubuza echaba uwe wachiriwa. Reason being offices zene zilienu. Tosola kujingira yunga teo ina chobi. Ulide. And David sayongera ko evi Abitex agambatia. Abitex taina yefailo ne andi taina yefailo. Just tugeza ko okulaba nti tuyamba abantu abo jakula kuba ye Abitex obuzuba alina ainenge yakireetamu ate yagala okulu eringa erwana ne bali kisegera nenga mujulira talina yo fayiro nemu aya basi zensonga ezo twaina Abitex mu kiwandiko nategeeza nti abo bonna bafere abagala okufuna sente be bakubye badde bagala kuba sente za government mu mbeere nyimpi ulira bo balina embeera zaabwe ez'obufere ddala olwojja mayo kabanda ne bakwata ebbaluwa nyingi nakola ne bagibikinga ne bagiteekamu amannya g'abapolomoota abatuufu basobole okubanyiiza ekalakaase mbunze naboogeddeko musiba polomoota era we nawandikidde ebbaluwa bonna beewuunya tate eyokuddiwa era entuufu nene kikuba ginakola ki inawandiika yaabwe ekyobekenyezempite kirukiro kitwala omunaku ebintu byabe ebyekifere byebyo koledde mubaluwa obubaluwa ne bagikolamu fojjali ne bagiditinga kata ate evuluga ali mu lisiti owulidde nanoonyezaako omukulu tone sempija talabiseeko wadde neggaluge wa jeno tiyabadde wadde n'akamu wabula oliya yadumira n'agamba nti agenda kuba nga wanda mulio naye kyenjagala okukakasa bammemba nze tone sempija tebifaanana abifuna pioneer founder okutandikawo ensonga z'abategesi b'ebivulu zonna mbasaba mubeere bakakamu mbasaba ebintu by'omusajja oyo byayogedde n'awandiika n'ebbaluwa
aine kigenderi wache kirala yagenda okulaba banne baamulika mu cooperative byabadde yeyogeza nata chaina wagwa anonya we yenyigana yagale yenyige mu bukyamu naye mbabulira amazima enkiiko zatula nga ziri mu promoters abeeri n'abeeno nekikkiriziganyanga kituufu eriyo abaasigalira nze mmanyi natandika olutalo luno olukiiko lwali kalenda netulonda abasigalira bonna bonna ne bajja ku kalenda tulonda pashungi komite okulemberwa mwami Kabanda okulondola ensonga ezo ne batula mu lukiiko UNCC ne minisitule ya agenda ne minisita yennyini nakkiriza peace mutuzo nti eri abantu bano abaasigalira aya basi teyalabiseeko wali nga bali mu struggle y'okunoonya ssente embeera nga sobodde okubaate ng'etambula abadduse wabawulidde oba abo muduke mweyongereyo Tuyongere kwa mabude kupatro, mabude kupatro. Tugende mabude kupatro. Babo, muduke. Mweyongere yo. Tuyongere kwa mabude kupatro, mabude kupatro. Tugende mabude kupatro. Mabude kupatro. Enga yo kabanga. Muduke. Yewe se. Baila sara. Bandange tukola. Bandange tukola. Baila sara. Era we tuyongere antunyigabi wundu kubanga batukubye nnyo.